Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kono kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo nze nkobozaako nateera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi munnange nno olunaku lwaleero nkuleetedde bino nabyo munnange obimanye obusika n'okubbula amannya era n'emizizo gy'Abaganda obadde okimanyi munnange nti omukazi tasikira musajja ate era takulira ssiga lyonna olujja wadde omutuba mu kika kye. Munnange ensonga lwaki omukazi tasikirwa musajja okuba omukazi mu kika takyaza kubanga azaalira kika kirala era obuvunaanyizibwa bwakomako kwe kusikira muganda we ssengawe oba jjajjaawe ate si nnyina kubanga tebeddira gumu nga singa okikola olwo abajjwa babeera batuusa okweddiza ekika era teriyo mukazi nga mukulu wa lujja. Kinoonyerezeeko munnange naawe ojja kumbuulira kalibeere essiga kagubeere omutuba nandiki olunyiriri okutuukira ddala ku kasolya. Eyo y'ensonga lwaki tasikira musajja. Nazzi kuno ng'omusika alina kusikira muntu ng'amusingako obukulu obw'ekitiibwa era nga kizira omutabani okusikira kitaawe wabula ate alina kusikira jjajjaawo. Y'ensonga lwaki munnange omuganda yazaalanga mu bannakabutuzi abawerako okusobola obutazaaya nsonga nga zino. Ekyokulabirako nze bwe nfa nga kizira mukulu wange okunsikira wabula alina kubeera muto wange. Ndowooza kitegerekese bulungi. Omwana yasikiranga jjajjaawe ow'ekika kye okusinziira ku kikula kye kubanga oyo abeera muganda we nga ne mu nju eyo gy'asikidde asobola okugiwasizaamu. Naye bw'osikira kitaawo ate nkizira okuwasiza mu nju eyo mwe baakuzaalira. Ye ate kitunulemu naawe okirabe nnyoko akyaliwo okikola otya okumugobawo nga gwe wagizimba nandiki. Jjukira mu nju omwo oba ofuuse taata nga nnyoko ate afuuse mukyalawo kale olabye bino bye bikolebwa ensangi zino era seewuunya ng'abaana bagobaganya bannyaabwe. Ebivaako kino bingiko era nga n'ekimu ku byo kyekyo ekyokusikira kitaawe w'omuntu oyo. Katugambe omusika osikidde kitaawo towasiza mu nju omwo, enju eyo ebeera ya lujja nga bannyoko bwe balemwa amalya nga bakomawo ate tebalina kujja nabajjwa kubanga balina ekika era abalekayo ng'anoba. Enju eno ebeera mukuŋŋaanya eri baganda bo bannyoko bassengaabo bakitaabo n'abalala okugikuuma obukuumi so si okugimenyawo mbwate otundewo kubanga kino kizuukusa omuzimu nga gukozesa ebirooto nga gukuzza mu kyalo ate nga gukubanja enju. Naawe yasika ng'ekifundikwa wakisuula dde eyo mu nju togenda nayo ojja kuloota nnyo ng'ogenze mu kyalo. Nkale nno abatunda ettaka ly'abafu mwegendereze munnange nammwe abamenya enju zaabwe. Kati nno okubbula n'okutuuma amannya ebintu ebimu temubyegenderezanga naye nga bw'okitunulamu naawe olaba ekituufu. Omwana bwe yazaalwanga nga jjajjaawe yalina okumuwa erinnya kubanga abeera muganda we oba mwannyina mu bulombolombo. Naye ensangi zino buli azaala abasinga mu batuuma butuumi. Ekyo si kituufu munnange. Omwana bw'aba mulenzi ne mumutuuma amannya ga kitaawo si kibi naye tulina enkola ezigobererwa n'ebivaamu nga tokikoze kubanga asobola okuboola ggwe amuzaala. Owulidde? Asobola okuzira amabeere afuna obusobe nga kijja lwa nsonga nti omwana oyo omutuumya amannya ga kitaawo era afuuse kitaawo ate kitaawo tasula mu kasolya ke kamu na mukamwana.
owulidde munnange ensonga lwaki abaana bagenda kubatawaanya nnyo nga mubatuuma amannya olw'okuba kitaawo oyo omwana aba afuuse kitaawo ate nga nnyina aba muka mwana we kakati nno munnange banaasula batya mu kasolya ke kamu ate ayonke n'ebbeere lya muka mwana kiba tekijja era munnange aba tamukwatako kaakati tegereza omwana eyabbulwamu kitaawo ayonka muka mwana era bwakuyamba nazira okuyonka amabeere abeera akuyambye ndowooza kitegerekese bulungi nakyo omwana bwe yaweebwanga amannya ga kitaawo olw'okwewala obuko n'embeera endala omwana oyo yaggyibwanga ku mabeere era n'ataddamu okusula mu nju y'emu ne nnyina kubanga kitaawo tasobola kusula ne muka mwana mu kasolya kamu kyekyazimbisanga omuganda enju n'ebigango ebiwerako lwa nsonga nnyingiko munnange era omuganda teyabanga musiru omwana singa atuumibwa erinnya lya maama akuzaalira omukyala era naye nga kizira okusula naye mu nnyumba nga bwe kiri nti sisemberera maama wange oyo naye munnange ensangi zino mutuuma butuumi ebibasumbuwa n'okubalemesa amalya ne byeyongera obungi owulidde munnange oddidde nazaala omuleese mu nnyumba musula mu buliri bwe bumu musula mu kasolya ke kamu n'omutabani munnange nkambaweeyo ne kano bw'ozaala omwana n'azira okuyonka waliwo ebintu ntoko bye tugoberera okuzuula ekituufu kye tulina okukolera ezzadde lyaffe era singa weekakasa nti ddala omusajja oyo yazaala omwana oyo mukole kino wadde tannamutuuma linnya situla enkerembe yammwe eno mu mbeera ng'agenda okuyonsa taata w'omwana aga entabaluganda enkazi n'ensajja omukazi obikkule amabeere omusajja agafuggyeko entabaluganda zino nga bw'alaamiriza nti nze gundi gwe mwana wange nze kitaawo akuzaalira ddala bwe tukuzaala ne nnyoko ono era ono naye nnyoko toziranga amabeere bw'aba yatuumibwa dda amannya kikole mu mbeera eyo nti gwe gundi noba mugambe gwe najjita nze kitaabwo meme tebikkulwa ono ye nnyoko namwanga n'ebirala bingi omwana oyo ajja kutereera era mumufunire erinnya erimujaamu owulidde munnange abazira mbogo era bazzukulu bakayiira emugulu wali mu ssingo mbakubidde ku ndaala ate nga ne munnange n'abaanattu ab'ennabalanga Bukoba Kyaggwe sibatumidde namye bulaami abange ebyo nno munnange byensobodde okukuwa olunaku olwaleero munzikirize nzire ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo tuddiŋŋana ate mu kitundu ekirala munnange nga nkuwa ate ebirala ayi Katonda akuuma Namulondo.